neva kulimba, neva kukabia, nagone kubikowa. Kumata kwa nyinga, kati yono hata nikabia. Kukile kubukede TV inga nunya. Nedida nyonyi, nyonyi nyange. Ndi mutoro, next blood, mutoro no mutuotara. Icyo gamba abato namwe muba n'emizizo n'emiziro tuba n'emizizo naye byemibare ebyo byose bimanye bakubasiguriranga iyo wafe bakuzala wa okay banzala Fort Portal naye nga bazadde bange basengera Kampala gye tubeera biki byokola nje kale mbadde ensoma nakamala okusoma ekyokubiri mbadde sinafuna mulimu gwenkola but I'm an actress nsanyi ebina Uganda mu kampani mbagita DMM kakati ebyabasajja bino ndibiwa bitandika kale ebyabasajja nabitandika nga nina emyaka 19 when I having my first boyfriend era nga bomanyi tebyangendera bulungi so nali sifunangako muntu nti gwenjagala nti kati ono gwenjagalira ddala mu bulamu bwange ekiseera ky'omaze n'abasajja oba ky'omaze biki byobazuddemu okay omusajja bw'aba nga yaakakulaba aba nayisa aba mulungi gy'oli naye ate kasita mwemanyira bwemu n'amanyira munne akulaga true colors ze ate mami ngoboze ng'oyagala true relationship naye kati bwakulaga kikyali ekikunyiwa mu mutima abula kye bayita heart breaks neweekanga nga tokyayagala falling in love kubanga tokyayagala kuba na muntu yenna byebyowulira ng'omuwala agamba nze byokwagala omuntu nabivaako nasigala just kufuna nfunye ono bwekityo oli ofumbiddwako Sifumbirangako. Ensho chonedda. Oyina abana bameka? Nina omwana omu. Oyo namuzaala nga akyasoma. Naye ate bwe namala era ninzirayo n'ensoma. Kati biki ebyakutabula n'abasajja be wasookerako? Okay. Omusajja oyo gwe nasookerako tewali kyatabula nga bw'obimanyi. Eyo laavu eba ekyali yakitu omusajja kusoose naye. Naye omusajja yasinga okuntabula yali musajja gwe nafuna nga njagala naye ate ekibi kye yankola kyali kyankyayisa abasajja yagenda n'ayagala basekuritale be ng'ate nza nimbalimba nti basekuritale ng'ate abaagala so nagenda okitegeera it was too late for me neŋŋamba ebyalaavu kambiveeko kati muli owulira musajja kigo weegomba okubeera naye mu bufumbo njagala omusajja nga yakyakala ye n'akoowa ensi ekyanjagala omusajja nga mukulu okutandika ku myaka 39 n'okweyongerayo bana 33 n'okudda wansi oyo totawaana omusajja nga mukulu oba yazaalako bisoke sikifaako as long as alimu egyo emyaka gyemangambye ng'ate anankolera kyenjagala kati nga like nga bwendi actress omuntu anasobola okuntumbula mu kitone kyange olw'okuba okuba omuzannyi wa firimu njagala ate nange mbe muyimbi yeddoboozi katonda yalimpa kati njagala omusajja anansapootinga mu buli kimu ate ogenze n'ogamba nti oyagala omusajja eyakoowa amasanyu g'ensi ate nga byebintu byebirimu byogenda mu maaso n'okukola kati musajja oyo anaabeera atya munaatambuza matya obufumbo bwammwe okay kyobudola bankungambye njagala omusajja omukulu olw'okuba omusajja omukulu otuula n'omunyonyola ate bw'obeera mu bintu bya firimu aba akimanyi okola ki aba akimanyi okola sente ate sente z'oba okola muba mwenna mukola ki mwezimba kyobulola mba njagala omusajja omukulu asobola otegeera ki kyenjagala naye n'akiteekamu amaanyi
Mpozi ogambye nti eyakoowa amasanyu g'ensi kikyobadde otegeeza abakulu akubukedde TV baagala okumanya yafaanana atya oyo ate nga ogenda kwesiŋŋana nga gwe mulimu gw'ogenda okukola oba gw'okola. Kale kye ntegeeza okukoowa amasanyu g'ensi waliwo omusajja nga ye akyagenda mu biduula ebyo ekintu ekyo kitabulanye abafumbo. Oyinza ogenda mu biduula mukazi ono omuleka awaka bwona dda byajja okulowoozeza oluusi si byoba okoze eki okoze kati njagala omusajja nga mendizize aziteeka ku mulimu n'amakaage ng'ebintu ebyamasanyu kale ddimu n'addimu nga shows bwe ziba zize n'ogenda naye ate n'ogenda ne munno. Bisaanyizo ki omusajja by'alina okuba nabyo? Kale njagala omusajja medium size. Omusajja nga muwanvu ansingako obuwanvu nga tansinga bunene. Omusajja mweru si mweru okusinga ennyo njagala nnyo chocolate color ate njagala omusajja tribal saagala munyarwanda oyo tatebana ate tribal gye nsinga okwagala ye musajja omunothana njagala nnyo abanothana ne zino tribes endala nayo singa ennyo abanothana. Abanothana wabazuula muki? Abanothana bawa respect mu bakazi baabwe kale omunothana wabafunye omukazi enganze nga bo bobamanyi bwe bali ampa respect. Ekirala nasomako siri mukazi nti ndi mubi nsuubira nja kuba muweesa ekitiibwa ki baba nothana baagala nnyo omuntu abaweesa ekitiibwa mu famire zaabwe so nsuubira mu one of them. Kakati wandyagadde kubeera otya naye mu bufumbo? Okay ekyobufumbo sakipapira kati mpozi ngaze bwanaabazze tusobola okyogerako kale bwe tuba tukyogeddeko ne tukkiriziganya obeera nakyo obufumbo tujja butambuliza mu Katonda. Kakati wano mu Buganda abasenga balina emirimu gye bakola ku bawala baabwe wabiyitamu? Ebyo nanabiyitamu n'ekirungi amasomo ge nasomamu gaali ga boarding schools nga tulina ba metron nga batuzza ebbali ne batubuulirira so kati otuukeyo noleji aba metron n'ogigatta ne basenga abo n'ogigatta ne bazadde bo n'ovaamu omukazi asobola okweyagaza amaka. Singa muba mufunyeemu obutakkaanya n'omusajja katugeze nga muli mu bufumbo bwammwe ensonga oyinza kuzikwata otya oba oyinza zimala otya? Ensonga yonna nga tennafuluma kisenge tusooka kutuula mu kisenge nze n'omwami wange ne tubyogerako ng'abafumbo bwe babyogera bwe birema ne tubizza mu ddiiro bwe bigaana ne biryoka biyingirwamu abazadde n'abantu abalala. Kakati wandyagadde kuzaala baana bameka? Kale ennaku zino nsuubira tekikyetaagisa abaana bangi era nsuubira ozaalayo omwana omu oba babiri. Musajja baba tazaalangako muzaalira babiri naye baba nga yazaalako muzaalira omwana omu naye ate ekyokuzaala si nze nsobola ekyo nkyogera nga nze naye Katonda baba atuwadde be tugenda nawo naye ekyogamba babiri oba omu ekyo mba nkyogera ng'ani nga nze tumanyi nze otuuka eyo n'ansanyusa nenjagala tumuzaalira abasinga ku babiri be mba njogedde. Kati abakwetaaze bakufunye batya? Enamba yange eri 0705 8 11 77. Mukwano gwange ali ku Kedi TV esosoti n'esosolo beeta omuzirabye bibogedde mu birabye gwe munnange ayagala okwetaba nako mu pulogulaamu eno ky'olina okukola kuba ku ssimu eno 0759 41 433. Amannya nsigadde ndi Philip Kagwa omuweereza wammwe nsigale ku Kedi TV kuba tukyabaweereza.